mwana. Enviri zonna zikusiiwa ne zibanga ezirimu ebiku. Kansibe kuba n'enfuufu naye ntabukidde. Senge naye waliyo enfuufu. Nali manyi mponye busaabala nvudde mu nfuufu. Eri Mukama Katonda wange mukatale naafunayo kyekyo ebbiri. Era ngenda kugula mukene ndowooza n'amatooke ga 1000 nzaliremu akatungu. Ate ono kiki? Kiki? Landlord. Ajja. Ngenda mu katale ogenda kunga. Ajja. Ani? Landlord. Siriwo. Ajja. Bemu tuwe utansa kati. Nyabo. Bawa. Ani? Bawa. Bawange. Aruwa. Omwami wo aruwa. Asibyoteyo Landlord. Bulungi. Tombuuza aruwa. Munnange nno nsanze. Kati mwasanze magezi ago. Munengerere ne mudduka mbadde ndi wali ku ludo. Bangamba watiro beera. Omwami wange. Owo kati ngezo tuka ku ludo. Ngasibe kumbe yanengera. Ngezo munengera ng'amasuka pya ngadduka. Azze bwati nze muva ku mugongo aludda. Taata wange omulungi ezo mpalana za ku kyalo. Bantu bawalani omwami wange sigamba nti mugaggale bamuwalira bwerere. Bawalira. Yagenze ku mulimu yakedde dda. Yagenze ku mulimu. Yagenze ku mulimu. Era Landlord nze nkubuulire. Nze olaba omwami yandekedde 12 ngulemmere mu kaka. Yagenze ku mulimu. Yagenze yakedde ate leero yakedde Landlord. Wano ye mulimu. Guno gwe mulimu. Tata. Guno gwe mulimu. Nyabo, mutanzo okunyima guno gwe mulimu kati ali ku mulimu. Mukulu nedda. Okay kati nkubanje emyezi emeka. Jiwezeko ta. Jiwezeko oba jiweze emeka. Kale guno bwe guggwako guba gwa mwenda. Gwa mwenda mu nyumba ezani. Nze nazimbira mwe oba nange nazimba kuba bulungi. Tusonyiwe. Nembagala muve ku njuba zibalebye. Nembasonyiwa n'emyezi emirala 5 muveeyo mugere mutandika obulamu obulala ne mulemwa. Kati otandise kunziruka. Tata tulage wamwami Sekide yansuubiza olwaleero akawungezi ngenda zifuna. Ngenda zifuna. Omwami wange agenda kusasula taata. Olwaleero akawungezi tugenda zifuna. Wali munnyonnyodde naawe. Ati olwaleero akawungezi. Landlord taata wange omulungi. Vayo. Landlord leka naawe. Leka kuyita bwotyo. Tata mukama wange. Mugende. Hana kwe makwase kisa. Utakwate mtategera. Mugende. Leka naawe baneiba bagenda kulaba. Landlord mukama wange. Atabusereero bannange. Mugende. Mutasoma kunyekweka. Taata wange. Sigenda kuddamu kwekweka tata. Ugenda kufuna sente. Soko baba okubireko babajjala tulabe baba abudu obatwa ku sente. Mugambe ki? Kati mugambe ki? Munnekweka. Berere mbadde sina kirakyenda bayo kangisibe. Tata mukama wange. Si, munnekweka n'okunnekweka. Ne wano sibaagalawo. Mbasanga muvuddewo. Mugende. Mugende. Kati omuntu agenda kukola atya ye? Kakati omanye ekyokola tekiriiwo. Kangende ndabe ekigozi oba asobola okumpaayo omutwalo oba ebiri bino ebintu obisibe ogendeko mu kyalo ate mmala okutandika obulamu ndabe engeri gye tunaatetenkanya bwe naaba amaze okutereeramu naakuyita naakunona ne tuddamu ate ne tupangisa. Katereka naawe kati ate gwe nkuleke wano nze ngende mu kyalo gw'olaba ekyo kijja. Ate tugenda kusigala wano wano batugobye naawe ekyo okiraba. Leka naawe nze siina gyendaga kati ate tulina gy'olaga ogenda kusula wa? Tugenda kubeera ffenna. Wa? Ngenda kugenda kwegayirira mwami Kigozi anyamba oba nsulako wali ansuzeeko wali mu ddiiro lye nga bwentetenkanya obulamu bwe naafuna sente ngenda kunona. Leka naawe wakiri mwami Kigozi mugambe kuba kimanyi nti oli musajja mufumbo si kyekyo kati mugambe atusenze babiri tubeere ffenna kubanga nange kati ngende mu kyalo nkoleyo kyessaawa. Ate kakati mwegayirira okunsuza ate atusuze mugambe nti ate ne mukyala wange musuze. Nawe tokaaba ojja kunkaabiza bwereere. Ati kati gendako mu kyalo. Tosobola genda mu kyalo. Mala okunoonya ssente ngenda kunona. Kati labayo. Kati
nze nkwate kubo nkuleke mwene embeera batuggaliddewo basibyewo ennyumba kati nze nkwate kubo ngende mu kyalo just teeberezaamu baganda bo abeewamwe we banaawulira nti olwawulira olwabasibira ebweru ko ne kakwate kubo ne kagenda mu kyalo olaba ebintu ebyo nedda nkusaba ontegeere kakati naye ngenda kunoonya bunoonya wakusula ate kakati oli ananyamba okunsuza ate mugambe nti ne mukyala wange naye ate tuyambe ffenna otusuze sooka ogende mu kyalo nze noonye sente ngenda komawonku ngenda bwe naafuna sente ngenda kunona ati olaba nandigenze mu kyalo naye nange nteeberezaamu okuleka mwene embeera embi ze ngende mu kyalo kati ogenda kusulawa ogenda kusigalawa si mu bubi mukwano gwange kati labayo kye tuba tukola tukwate ebintu byaffe tubisibe tubeere wamu oba tusula ku situiti oba tusula mu toyi z'abantu tusulemu naye nze sigenda kuleka mu mbeera si mu bubi nyamba nkwegange oba tugendeko ewa maama gundi ewa maama Noora ate ne tunagende wa maama Noora era bw'anaaba ow'okusuza agenda kusuzaako omu kati lwaki tukalubirira abantu genda mu kyalo sigenda kuleka mu kibuga munnange kubanga nange siina nawe kati ate otandise kumpa buzibu nkwegayirira ogende mu kyalo kati ate